maniriza mwenda buli omujja asinzide obudde buwongedde bulungi nnyo wane waffe wewaawo waliwo be bitatambulidde bulungi nnyo nkakasa nti mu Uganda abasinga bagamba it's a good evening, others bali mu kugamba bannaabwe good night, and others are saying good morning or good afternoon according to the location where you are ngo watching at this program, Deep Mind of the Deep State, straight from TMC Gano Mazima, nange Dean Lubo wa Sava wa mune muzukuru wa Mugema Gerald Katumba. Twasalawo tukwasaganye ensonga era twebaza nnyo mwenna abatugoberera n'abasiima ebyo bye tukola mu ggwanga lyaffe Uganda. Nga tunnagenda kubaani abatutuusaako pulogulaamu eno, kansooke nsabe Gerald atubuuzeeko n'oluvannyuma twanjule ebiki ebiri ku lukangaga lwaffe tuwolekere. Nga bulijjo mbabuuzaako yonna gye muli bannayuganda. Njagala okubasiima okubeebaza olw'okuyimirirawo ku lw'eggwanga lya mu Uganda, mu abakyayimiriddewo ku lw'amazima, abakyayimiriddewo okulaba nti eggwanga Uganda likyuka, lifuna enkyukakyuka eyo gye tuyaayaanira, abakyayimiriddewo ku mazima nga nti mu butuufu tetusobola kutambulira mu gavumenti emu emyaka 4 egyo ne gigwa wali ne tukwata ate emirala nga tutambulira mu gavumenti emu, twetaaga enkyukakyuka, transformation, okulaba nti eggwanga tulibbulula mu bintu ebingi ennyo ebikyagaanye gye liwagamidde n'okutuusa ate olunaku olwaleero. Ekigambo transfer of power from one person to another person, ekigambo ekyo kikulu nnyo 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 era kye kivuddeko amawanga agasinga obungi okukulaakulana. N'otunuulira America n'ekyusa ba president almost 7 nga mmwe mulina omu, n'otunuulira Tanzania n'ekyusa ba president 5 mmwe nga mulina omu, n'otunuulira enkulaakulana y'amawanga ago n'ogigerageranya n'eryammwe eritakyusa mukulembeze, n'olabanga ekyamazima enjawulo weeri nnene. Tetulina kutambula tutyo. And I wish also to inform the public, ekintu kye bayita superpower oba ensi ekulaakulanye, abantu abasinga balowooza nti okuyita third world country oba ki mbu biba bizimbe na nguudo na biki. Nedda, it is not about all about that. Engeri gye mukwasaganyamu obukulembeze bwammwe, system yammwe entambula gye beetambulamu. Abazungu baatusanga wano nga tulina bwakabaka bwe twali tutambulirako. Naye setup yaffe olw'okuba nti yali a bit civilized, baakakasa nti basanze ensi ekulaakulanye mu nsi y'abaddugavu. Era y'ensonga lwaki kyabawaliriza okusituka ewaabwe bajje wano balabe. Wano. Singa tutambulira ku mulamwa ogwo, ekikulu si kya kugamba nti twetaaga bizimbe bingi oba nguudo nnyingi. Nedda, obukulembeze bwaffe n'engeri gye tuhandolingamu ensonga zaffe kye kisobozeso. Weri y'amawanga mangi agali ge tulaba mu Europe eyo kati ngattake erwana kuyingirira bagiteeke mu European Union, naye bamugamba tonnatuuka because of ABCD. Weewaawo tubaniriza ku telefonyo, this is a Deep Mind of the Deep State, Dean Lubo wa Sava, Gerald Katumba, era nga tukugamba nti bannaffe aba Freeways Property Consultants be bakutuusaako ekitundu kino, era nga bakutegeeza nti gw'ayagala okugula ettaka n'amayumba, okulaakulanya ettaka lyo ssaako n'okugonjoola enkaayana eziri ku ttaka lyo, be bokka abalina ekyokuddibwamu mu bonanza gye baakuwadde ya Christmas eno, naddala nga buli muntu ayagala okubaako ne kyakola omwaka nga guggwako. Bagamba nti osobola okubeera landlord okusinziira ku nsawo yo bw'eyimiridde, era nga buli poloti gy'ogula bakuwerako obusawo bwa seminti 5 ng'akasiimako okuba wagira omwaka omulamba. Awo nno kwe tugambira nti ne TMC yennyini wano yaleese enteekateeka zaayo z'abakulu ze baatuwadde nga batugamba nti in this Christmas season tuyinawo kye bayita double your Christmas, okubanga osobola okuba nti bw'olanga naffe omwezi gumu ate bakuwaayo gumu ogw'akasiimo. And again, tundu omazeewo ebyo byolina ebibadde bisigalidde mu mwaka gwonna osobola okubimazaawo ng'olanga ne TMC. Katuwolekere olwaleero. Kye tulina ndabye okusinziira ku mawulire agagenda maaso mu ggwanga, abasajja abakulu abakulembera eggwanga lino baatandise okusattira olunaku lw'eggulo oluvannyuma lwa UPDF okufulumya ekiwandiiko nga eri mu kulaajana nga musajja waabwe gw'ateereddwako embombo abe Kasinge byandiwunzika nno ngo bano omukwata bamukutte. Ekitebe eky'Amerika kigamba nti ayina ensobi nnyingi z'abadde yeenyigiramu. Kyokka abakulu ne bavaayo ne batandika okulaajana nti tebabawadde kye bayita fair hearing mu ggwanga, era gwe twogerako ye Abel Kandiho abadde chieftainess owa crime intelligence abangi gye bamanyi nga CMI,
omukulu ono ndoza yatwala ekifo kino oluvannyuma lwabo abaali baliwo ono najja n'abaddira mu bigere naye ebibaddewo bingi nnyo nga birimu okwemulugunya kuba emabega kaawe era bamuteekako ku lisiti yaabwe be batadde ku lukalala lwa red flag oba nga tebasala tebalina kugenda mu mawanga malala olw'okutulugunya abantu n'ebifaananako ng'ebiwe bityo so ng'ate era bwe tutunuuliramu nga situna bakuleeta details zaakyo n'ebimu ku nkaayani zibadde wakati wa Uganda Rwanda era zibadde ze n'omwami bye abadde erinnya lye litambuliramu ano Geno Kale Kayihura saako n'ebirala ebifaanana ng'ebiwe bityo kuba I remember one day Kagame made a statement nti if you want me to open the borders mpa kandiho nsigulewo borders sikumanyi kiki yali ategeeza so what does it mean to Uganda okubeera nti abantu baayo batandise okubeera nga batekebwako envumbo eyiweetyo era tugenda kukola tutya ekinneewunyisizza mu bino omulundi ogusookedde ddala ndabye nga gavumenti evuddeyo eyaayaana n'eteekawo okwemulugunya olwaleero gavumenti ya Uganda lw'erabye nti Amerika mbi era yeetaaga okujja musajja waabwe yeetaaga omuwafeya hiyaling bawandiise ekiwandiiko ne bagamba nti ekyamazima byonna byonna ebiteereddwa ku muntu waffe Abel Kandiho kano baakatadde na mu boardi nti yabadde yeetaaga fair hearing abadde yeetaaga okuwulirizibwa nga temunnaba kumuteekako sanctions zino ne beerabira nti Major General Abel Kandiho ekitongole kyakulira ekya CMI ze nakijja mu kubeera nti ekitongole kya gavumenti oba ekikwasaganya emisango oba ekikwasaganya mu kunoonyereza n'ekituuma ekitongole ekitulugunyi Kubanga Munnayuganda atugoberera katono nyawo olina okugoberera ebitongole bino wammanga UPDF omulimu gwayo gwekola omukulu gwe gw'okukuuma Bannayuganda n'eggwanga lyonna from the borders obutatuyingirira ng'amagye ag'eggwanga amakulu naddala okulaba nti tewaliwo bulumbaganyi bukolebwa ku ggwanga lyaffe era be bakkirizibwa n'okufuluma okugenda okulwana ebwerusi nga wabaawo omuntu atukozeeko obulumbaganyi oba tulina abaagala okutulumba be balina otukolera protection yeeyo then poliisi era abo nabo bateekebwawo constitution ebawa eddembe eryo poliisi evunaanyizibwa mu kukuuma omuntu okwasisa amateeka n'ebiragiro in the constitution okuuma bannansi n'ebintu byabwe amateeka n'ebiragiro then iso kuba ebitongole bino bigenda bibuzaabuza abantu ate buli kimu kiyingira mirimu gya kinne waakyo iso evunaanyizibwa okukola ku bukesi bwonna bwonna okunoonyereza ensonga yonna yonna bwemala ogifuna n'egikwasa poliisi kuba iso tevunaana tesiba wabula erina okukwasa poliisi then yeekwasisa amateeka n'ebiragiro ate CMI singa ensonga yonna ejja nga yeekuusamu okubeeramu obulumbaganyi oba ebintu eby'ekinnamagye eby'okulwanyisa mundu biki CMI awo wejjira nga chief tenancy of crime intelligence nejja neekwasa ebyo byekutera naye bwemala okukwata they have to hand over to police then police etwale mu kooti oba omuntu ono wekiba kisobose then aba avunaanyizibwa okutwala n'avunaanibwa mu kooti martial bw'abanga ekyo tekiriiwo kakati tulabye ensobi nnyingi ezibadde zikolebwa ebitongole bino n'osanga nga iso CMI of course they are supposed to have those custodies we bayinga okutereka but in the know of police yes tugende maso era bw'otunuulira nti musajja asaba kumuwa fair hearing ayagala kufuna fair hearing naye nga bw'otunuulira emyaka gyekulungudde okuviira ddala emabega nga okwemulugunya kuvuddeyo ku ngeri Bannayuganda gye bazze batulugunyizibwa ku mikono gya CMI yes kakati government webe esaba fair hearing ku musajja waayo gwe bataddeko sanctions ejjukire Bannayuganda abali mu makomera abayitirivu abatafunanga fair hearing ya ejjukire abaana abali mu bifo ebitamanyiddwa ogujjeko abali mu makomera ng'okimanyi nti mutabani wange ali Luzira ono ali Kigo ali Kitalya owa wonna ekyo kyanjawulo naye waliwo ate abali mu bifo nga tomanyi gy'ali naye nga yatwalibwa yawambibwa kati tujjukire abantu abo nabo nti nabo beetaaga fair hearing nze kye nsoose okutunuulira ekyokubiri waliwo ekiwandiiko kye ndabye kivudde mu US Department of the Treasury nga babadde bakola
ba respondinga obanga baddamu kwebe Uganda byabadde satira Uganda byadde satira munga ye mulugunya bachi noko de bulungi ne baganti ngo jeke ekyo kubera nti waliwo emisanga emirala jetutunulide obensongenda ze tutunulide ku Major General Abel Kandiho na yate necho kutulugunya abantu ekyo nacho nsonga jetusobola okusinzirako muteekako sanctions ngo jeko yo kutuma okusinzira ku kiwandiko kino ngo jeko yo kutuma na yeke nyine abadde yenyigira buterevu mu kutulugunya abantu mu kutulugunya bana Uganda ekiko ekiri contrary netteeka eriensi yonna omanyi amawanga agasinga obungi bwe kituuka mu kuyingirira okulinnyirira eddembe ly'obuntu eno era kyovola bantu Uganda ennaku zino ebadde yatuuka n'ebiranga tekyayagala kugenda kwewola nnyo ssente z'amawanga gano era ebadde eddukidde nnyo mu communism oba bana abasajja be tuyita ng'aba communisti abali mu east oba middle asia or something abo bo tebagoberera nnyo bya ddembe lya buntu nga bana aba capitalist bwe bali eno abali mu America Bungereza baani abo naye Uganda bagitadde nnyo ku nninga era n'okutaba nti waliwo n'abaminisita bangi nga tufundikira ekitundu kino bangi nnyo abawunzise nga tebakyasobola na kutambula genda bwe ndowooza Sam Kutesa atuuse n'okumalako ekisanja kye nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru ng'alina amawanga gaatalinnyamu kituufu nga kati Amerika waliyo omuchina amunoonya gwe baalyako ssente ze mu ddirwe ey'omuleeta nga investa oyo na kati akyamunoonya kale kwe gamba awo wetutuuse but as we round up the issue ya Kandiho omusajja ono yajja okubeera chieftainess of the military oba crime intelligence wasemayo okubeera nga yakikulira mu January 2017 au kumuyugumo gwali ogwamanya nnyo that is the same time when Kaihura also was dropped in bamujako era ke kasera ke kamwa omubali balondedde ba kaka naye we bali bamuweredde nono we bamuletera kuba yali ali mu gundi omusema inga jali but ne bamukuza omuntu sakwe lidala lyaliko era officially nakwasibwa office eyo since 2017 yabadde avunaanyizibwa ku nsonga eyo amauli agali mu nkubo as because in media we normally keep on looking into the corridor news ya denga atwala tugamba tino kuunzika ekitundu kino ne gogala ganti omwami ono yandibanga ateredwe wakanga akumibwa obutayibera nga atayaya katusabe mukama asango bosanga mateka kana wana abalala era munda musiye mwayi bonna abali mu bali kunonya ku nsonga eno yemo wow tuchari fena kitundu kya kubide kya deep mind of the deep state era mu bimo bye tugenda okutunulira bye tugoberera olwalera ensonga tugenda kwata ku wano na wali wano na wali twalabye kone ku bana bibalaze bifananye byabana abataba ba ADF yegenda kubira special package tugenda jikuletera masa nga tujitaddemu ebirungo byonna byetaagisa okumanya ADF bebani na chi but the main concept olwalero joba concern ye tugenda okutunulira kye bayita new world orders abasajja ziba settingile gwanga nola bangi ebintu bitambula naye nga birina ababirina ku remote yabo ebimu ku ebyo tugenda tunuulira olwaleero naye nga bo bannaffe abampombo African restaurant we bali awo eddeyira mu Dubai bafumba emmere ennungi nno ekyasinze okuwooma era omukyalo oyo bulijjo gwe ntera okubuuza bamuyita Happy omukyalo oyo alabika mu kalanga kerinnya lye libadde nga lintawaanya nnyo naye bangambye nti ye Happy kakati bambi genda wera nga bw'owulira erinnya lye eryo bwe liri abeera musanyufu essaawa 24 naddala mu kutuusaako ebyokulya ssaako ne komandi ttiimu ye gy'akomandinga nga ekulemberwamu waggulu omwami amanyikiddwa nga Hassan de Rocks awo ku Montreal Hotel ng'oliraanye akatale aka Naif ssaako ne supermarket ne gundi ne polisi ya Naif bw'ogendawo bajja kuba bakutuusaako ekyokulya bulungi nagamba ly'emmere w'ogirya nga si yankayana nga ate ne ssente zo baziwavali bani abalala batutaddemu ensimbi ebiseera ebisinga omanyi nkola ssente zaffe ne tulafuubana abantu bangi bali ebweru w'eggwanga bali mu muzira bakola ssente naga njagala kugula ku ttaka ewaffeyogerakaziraakuba n'owulira ngu oyagala kudduka ate nga akasente okola kangobe ebweru nkuwulira amazima kati tyanga omusajja ate emyaka ana naye okola ssente ze najjaga kangule ettaka wala
Nalio kagwa kubasajja ni sajja na muguza akawe yo. Ni ruji nyo ni walio kaba muguza akawe okalike nyine nyi. Sede za kolede nyaka na mwetano, bi nyaka na mukazira ako. Zonna zonna ne zifatoge. Nolwekyo nkugamba nti we kwate banafe aba hidden concept. Owone okufiirizibwa. Owone okwejjusa. Owone okukaaba amaziga nti sente zange zentuuyanidde. Sente zange zenkoledde ebbanga lyonna. Aba hidden concept bagenda kukwatira ku nsonga ez'ettaka. Oli ojja kusobola okugula ettaka eriri mu makubo amatuufu, eryekenneenyezeddwa obulungi, eritagenda kukuleetera miteeru ate mu maaso. Obajja kuguza ettaka nga liriko enkaayana. Ekyokubiri, muyinza okuba nga muli eyo naye nga mulina ettaka lyammwe. Muli mu nkaayana, mwaligula mu bulungi naye olinaavaayo. Oba mmwe kennyini nga mulemeddwa okukkaanya. Oba lya famire, oba lya busika, oba lyanki, mulemeddwa okukkaanya. Ne mubeera mu kwewalana emyaka n'emyaka. N'abazzukulu ne basangawo empalana. Ne batemagana n'otemagana. Naye ng'ekintu ekibakaayanya kantu katono nnyo, aba hidden concept awo we bayingirirawo ne babatuuza ku mmeeza ne babalaga ani mutuufu, ani musobya. Era musobola kukimalawo mutya. Aba hidden concept bennyini be bagenda okubanga abakolera omulimu ogwo n'olwekyo beekwate. Wewawo, olwaleero John nakulwa Joe abantu banje weda abampereza ebifaananyi naye bagenze okujjanga tuli mu process tulina documentary gye tuli mukolako ekwata ku nsonga za abasajja abana abayeekera abo be baani b'ebiki byonna nga gye bavudde n'okutuuka essaawa ya leero. Ebifaananyi ebyo bye mulaba abasinga obungi weda bangamba nti this is the propaganda of Mr. Museveni and others batandise okutubuzaabuza era nga bannayuganda baffe boogera diversion biki. But let me put this clear to you guys. ADF efaanana ng'ekibiina eky'obuyeekera ekirala kyonna ekyali kibaddewo wano mu Uganda. Era abantu bano be mulabanga abo be bayita abayeekera. Weewaawo kati bano bagezaako kuba babakubira mu nkuba bbiri mu kubuzaabuzaako abo. Bakugamba beba ADF ate bamala bakugamba kubanga those Allied Democratic Forces abo. Yes. Bakugamba ate saawa zimu nti bayingidde mu bibiina bino ebyabannalukalala ebiriwo. Njagala okutegeeza abasajja bano bwe baali bayingira ekibiina kyabwe, bwe baali batandika ekibiina kyabwe kya ADF, baakitandikira ku nkola ey'okuwakanya naye bo baayimirira nnyo ku ddiini eyaki ey'obusiraamu. Era bw'ogenda okulaba bonna abakulembera ekibinja kino n'engeri gye bali ku lutingamu kuba baalaze obwana obuto bwabadde buvaayo, bino ebifaananyi biririzingibwa bo bennyini, teri yaabye bakwatira mulala. But kye mulina okutegeera kibeera ekintu kimu. Ene rebel group yonna weebeera ebeera erina support ya bintu bino bisatu wammanga. The external forces and the internal forces, kubanga there is no way those guys can access guns nga tebazifunye either from internal forces abaagala okujjako government yaabwe bennyini boba taking over. Kubanga in any government we have what we call enemy within the state. Era teriyo government yali egudde nga terinaamu mukono gwaba bagirimunda. I have a story, bakadde bange baginyumizaako kuba bo baaliko mu ntalo ezo. Naye baatugamba nti Sam Kuteesa oyo gwe mulaba yaliko mu minister ya mu government y'Obote. Era yateesezaako ne b'Obote abo nga bateesa okukomya ba Museveni abo gye baali TZ. But instead of okubajjayo ate yabafandinga bufandinzi ne bajja batekinga over obuyinza. Kati olwaleero gwe tolaba ADF, kubanga recently ADF ono Jamil Mukulu babadde bamuleese mu kkooti, yalumiriza Museveni n'agamba nti gavumenti yennyini eyamwami Museveni yeetuwa ebyokulwanyisa bye tulina. Njagala era otegere nti ne gavumenti yennyini esobola nga bw'ekola okwekuliyetingirawo opposition yaayo, era esobola okukuliyetingawo n'abayeekera abaayo. Gwe tongamba nti bwe tuba tulina kapasite esobola okugenda ne tukuba omulabe e Somalia yonna yonna gye tugenze tulwana. Nti ADF kintu kinene nnyo ekisobola okutulema okujjawo. Basobola okukijjawo. Naye lwaki tukyalina mindset ene erowooza nti ono propaganda ng'ate abaana bano abali kulutingiddwa mu bintu bino baana baffe bannayuganda bato nnyo nga bwe wabalabye. Ekyamazima bannayuganda kye balina okumanya kye njagala mumanye nti abayeekera babaayo. Yes. Era ebibiina by'abayeekera, amawanga mangi galina ebibiina eby'abayeekera. Omuntu ayinza okwebuuza n'agamba nti kaakati abo emyaka n'emyaka nga tebavaayo, njagala ogenda osome ku basajja abatamiu Tigers emyaka gye bamaze mu nsiko
miaka mejitirivu nyo. Zembuze mpuli lakoni ukuvalo nja niso tegira kwa mpuli lakoni. Na yesa vaivo yawe. Savaivo yawe yekira. Ebe la kubibu. Ngabu ugambie. Babera na external support. Amawanga jemadukira. Aginja ulo. Agaba wa support. Ngategaga la government yenu. Jebabera baluanyisa. Ngabu wala bichibina chava yekire cha NRA. Bwechari na external support. Ngabafu nebio kuduanyisi ukuve wa Gaddafi. Ngabafu na support yukuva Mozambique. Ngabafu na support yukuva Angola. Na wana mutize duwe njini. Na wana Tanzania, very good. Kuwanga njirele ya lite yeta agamini. Kata yeta agamini. Kati haba ye, ngabu wala haba ye, haba eni ala HBNH haba ye, kila kuchafu nanga support yukuva mwanga gali. It is the same case ku ADF, ku Koni, nebibi nebi lala. Two, support yendali vila dala munda mu government. Ye survival yaba ye kerewa watu wa survivinga evira dala munda mu government muri mu abantu ngabane banene bakuru bali mu government na yenga babira ba supporting ekibina kyaba ye kere kyagala kujja ko mu government era be baba wane information ekibina kyaba ye kera kyonna tekisobola ku survivinga without information. That's it, because I can also give a witness mu 12 yali 2 mu 2 5 Koni yoyo ya inanga abana, kubanzi jukila rubasi indika wa Norbert Mao wa kurahijabu wa gendo kutesa ni koni. Koni yoyo gulaba ya inanga abana, angateba masquerade nganga wa mauli, nga basiba wa media center. Yes. Okumanya. Awe kualiko masqueraders. Kualiko mchala wa Vincent yotinga abeira au kuchota au wenyini ya government wetese zebi ntubiayu. Kumedia center. Kumedia center wengine yes. Nate gira plan government zeina zeyo gira kukoni zeko lachi naba feedinga information. Echo tuwachi naba kuruna ku government yu yari egendo kutesa ni koni wengine. Kula hiyo ya sobolo kuitine singa neno batimao. Batu wambira momotoka. E yari edimu haba delegation yu egendo kutesa ni koni. So norwecho mwleke kutuwa labi ntu inonga mbituwa langi vyo kugamanti. This is propaganda because, excuse me. The reason why a gwanga ya fe tu chaleme denye mabiga ebintu binye ne bi happening fe ne tubitwalira mu tubitwalanga propaganda lenga ate baba sajja baba bali mu serious business bagenda maso. That is it. Buli kimu olwo butamanya bwafu abasinga obungi tuloza gwe kyotamanyi nti dala tikisoboka kisoboka kubayo. This is the challenge we still facing in our society. Kati ne government nayo neko advantage neko zisomu kisoboka kubanga ekimanyi bulungi nyoti abantu balowooza kiki kirala. Tebasobola kudiginga deep mu kintu kino. Nongamba nti nsitudde ennyonyi ngenze kuba basajja bali. Ngenze kuba bayekera ba ADF. Tonna bakundagayo gundi yonna advance gundi yonna ekoleddwa oba success yonna ekoleddwa ba infantry. Yep. Abayekera. Tosobola kuba malawo ngo olwana lutalo lwa mubanga lwoka lwabizuka ekisoko osobola n'okuba malawo nga tukubye na sasi yensongo laba nti America bwe genda mu ntale ezo nja kuwa ekyokulabira konge ekyo bwe yagende Iraka yakuba ebintu byayo newe yamaliriza yalina okujeno ne abantu abasobola okugenda ku mukono mukono wansi era bana Uganda ne bakiriro ne bakiriro be base tulinga Iraka nibajimaliriza na inge mazo kukuba mubanga wonna na yali nache yetaga wansuwa bana abano bo betaga bano bana bato abana anu beba kuzesa mumaje ya beba kuwata nebatu wala muguyekera government eba consideringa nega kati waba ya abana 12 awe abana binetaga okuza wano mumaje gange kubango urede baba ina guni jiba yingi demu mubaje mubu joba uza mwoza chilicha abuyekera. Na ye jukira tosobola kuba bayekera nuba malayo osobola okubatta ne tosobola kutta concept yabwe esigalawo era abasigaddewo beri groupinga kati kyebakola oyina okubasensera mpola osoko obasike obajeyo abeetagwa ku eliminating and over eliminating but you cannot say we are going to eliminate all of them. That means oyina ekintu kyokweka gwe kyoli mukuzanya. Fulo kuwa bante tuchitunulira nyo netuwa nana izinge nsonga. Fene tuchireka ugono isa wadiru yo. Baja kuwa, baba gende basimevi obu gagabi ya weba itikewa komeo. Nga baba kuwa kubo ongira yo. Extend. Tunache tuetaga wano. Lunachimala, nga baba kuma wagamba operation yewede. And they've had the successful. Nyinge nsauza hawa nsanyufu. Chitunde chitoka, kencho kubiliti no katoka, tuchumulira muwa no. Tukomeone chitundu ichokusatu, deep mind of the deep state wetu tudoru wale lomo TMC gano mazima.
Gerard Katumba gwe yakatwega takubo bato tumanyi nange Zeddin Lubowa Sabo no muzukuru wa Mugema nze ndi muzukuru wa Mutesasi Uganda ke kale. Chitundu cha kusatu echa deep mind of the deep state wanuwarero wanuwetu nyikiro bongo netubuteka dala dala kumeza netubu sala sala okukaka sebi vitu watu la bebigenda maso. Iranga gwe muna fatwega seko na hebo bango otuda wanga wafunyo gule mkumaguru oba wawenyesi watu otula nyo toko la exercise ovuga nye motoka osiba mumotoka osula mumotoka ojakuwa rendwa deza magumbe zenja urezota tegira. Bato mkugu wali asobola kubanga akuyamba okujanjaba abamuyita Nalongo muyunzi wa magumba asangibwa wegayaza mu maso ga polisi bobotu sewo ajja kukwasaganya akuyambe mwana watu nosobola kulabanga endwadde ze zikusumbuwa zikuyamba kuba bagamba nti buli muntu tasobola kwewala kubeera mulema obudde bwonna osobolokera ku nkyango olema de sono lwekyo fuba kulabanga endwadde zisinga obungi ezinza okuleetera obulema ozeewala. Weyune Nalongo yomuyunzi wa magumba ajja kubanga akuyamba. Ne recently twabaddeko na ine program wa natu nyonyole endwadde za magumba ezenja ulo. Oba endwadde z'obulema ezenja ulo za janjaba. Na bilanga aza abantu mugula mwogu abulijjo. Njagala kuongera kujukiza wanafa ba hidden concept. Gwe yetaago kubaka ensonga gy'ogonjoola naddala kasita ibantu bitambulira ku nsonga za ttaka. N'ebyobugagga by'abantu bya family. Olina ebyobugagga byo oli eyo naye ebyobugagga biri eno buli omu bwasanga bwabikozesa tewali asobola kubimanaginga tewali asobola kubuulira kituufu bakubira ebifaananyi eby'ennyumba ezitali zizo ne babikuweereza. Nti mzee nyumba yini elabika bulungi kumbe bakuzingira kasisira kekali bakula geta kali omuntu bazinga bakulaga ne bakula geta kali ku lusozo olunga twakugulira olusozo olulaba wanga lutobazi kumbe lutobazi lwe bakugulira ogenda okulinya nyonyo ko mawano nga bekweka kweka ogenda okutuuka kutaka musajja watunga okaba maziga aba hidden concept we bagenda okuwonya ekizibu ekyo enkayana zonna oyagala okukola ebintu mu bulambulukufu bwabyo bekwasa ba hidden concept. People who can do due diligence ku kintu ky'ogenda okukola ne ky'olina kyekyolina. Abamu olina ebyapa naye weezizisa ekipapula bupapula. Ekyapa bakikupula dda. Basajja bazze wano jjuzi nga batulaga empapula nti baatuwa ebyapa naye ng'ebyapa bikebera ku system tibiriyo. Amakumi asatu. Makumi asatu. Abantu asatu. Kampani yabaguze ebyapa naye nga ne ku system tibiriyo. Kampani yabaguze ebyapa bakubese ngamba the telephone number you have called is not available. Baji wakakazi akazungu kekajogere dako. Yeah. Abasajja ba hidden concept baji akuba bakuyamba okusobola okukola. Njagala kutegeza nti TMC nga TMC tukola n'ekitongole ekyo olw'ensonga twagala kulaba nti tuyamba bannansi n'okugonjola. Olwaleero tuyina ensonga gye tugenda okwogerako mu kitundu kino ekyokusatu gye bayita New World Order. Abantu abasinga ekintu kino simanyi oba bakitegeera oba tebakitegeera. Tulabye nnyo ebintu bingi ebizze bibeerawo mu nsi yaffe naye nga biriko emabega ababisettinga okubeerawo. Ekyokulabirako, tulaba educational system bw'ejja ekyuka abamu nobawoza abali eyo mu international school gye basomera. But those are the schools where guys set those orders. Yes. Nezibeerawo. Nezibeerawo. Wano mu Afrika, enkola gye bakikolamu nkola ya gadibenga lyo. Omulamu wago n'omunene era tugenda kugongerayo olunaku olulala. Bakikolamu nkola ya gadibenga lyo. Wano abagalo okusettinga orders oba okwekuumira mu buyinza oba mu bintu byonna bye bakola baate banyigiriza abalala. Naye ate systematic way of doing things abantu ne bagigwamu bugwi kakati olaba nga bana abasajja ba Elon Musk bano ba Bezos n'abalala bwe batyo bamanya nti balina okuba nga batradinga online marketing or business omuli Bitcoin cryptocurrencies ezo zonna ezitambula bwe zityo. Ni basoka bamanya tugenda kikola kiti. Walio tudde kawo ni webuuza ani ya introducing a data ne mobile money. Mobile money. Era ne badda nayo ne bagiterako ne course ino bana basajja bola. Ne batwala abantu okubasomesa. Yes. Ne basayo ne scholarship ezobwerere. Yes. Mugende musome ekyo bo kye baagala nti myaka 10 kibenga we kiri. Bo tracing mobile money bweze tambulamu. Yajja yasanga abantu basikulachinga airtime. Basikulachinga ka airtime wako. Kati oyo yavao tumugulira ku mobile money. That is it. Nengo olubali mu implementinga ki? Cryptocurrencies zinywere. Zinywere. Olwaleero tunulira gye tulaga tuli mu cyber world kati. That is it. Oba twagala oba tetwagala. Wano Uganda bobo tunuddemu.
How can our government oba nabatu kulembira? Baso bolo kusetinga new world order e inzo kutambuza Uganda na mawanga agajeto olode. Kwa kujia kwa kutunyu unyuto unyu unyusi. Bali mkoze saa embere na iliwo. Ya COVID. Okutandika. Wama okutamanya kwa wabandasi. Okola no okutamanya kwa finte. Tunaka kubanga tutu ulagulu unji nyomu mu era eno. Ya new world order. Chibali mkoze saa okusoko okumalo okutunyu unyuta. No kutuukiriza ebigendererwa byabwe abasajja be n'ebintu babimanyi babimanyi era babigoberera era bamanyi ensi wajeraga tukimanye bulungi nti ebintu ebyakyuka tebigenda kuddayo ensi etambula egenda mu maaso waliwo kye nabagamba kye bayita conspiracy theory genda ogisome okwekobaana mwe tutambulira olwaleero bino byonna ebiriwo abasajja baabyogera dda nakulaga olwo program y'omunaala gye nakola era nga njogera ku conspiracy theory ne new world order ne nkulaga omusajja yawandiika akatabo yakawandiika mu mwaka gwa 2004 naye mu katabo ako ke yawandiika coronavirus ono 12 yamwogerako nti alibaayo Spanish flu wabiri wa 1918-1922 yamwogera nti alibaayo era nga bwe yaliwo waliwo American plague yajogerako byonna byayogera mu kataba ako ako conspiracy theory biri mu happening olwaleero kati gwa sinzireyo n'ogamba nti buno bulwadde bulwazi corona kono corona era bukola bwe uti bali nututerawo theories ezo nti ate akauka ako bakayita CRV simanya kakola bwe kati kajja olwaki na kino simanya kava mu binyonyi bali aba China bali anye bisolo bali anye binyonyi bakateka ko buwundo ba si kava ko buwundo ndala kakata andikire Wuhan Wuhan kitufu ebisolo ne binyonyi bisasanya virus but not this one ujirabidawo nti ili eri genetic. Oja kwe tegeleza nti abasajja abamu abali emabega okuforminga coronavirus ono. Targeti yabwe either badde mu kya kutunda ddagala nga bali yanaye tebamanyi bwe bagenda diteeka mu katale mulimu ababadde balina okutunda ezo maski. Bintu bingi bye baplaningira emabega wa n'ekyokulala the main one is to change the economy bagize system kwebagala etambulire system weno kwebagala otuvugira nti osobola okutuula ewaka kubanga bo bino babadde babikola nga balinga abali mu test nti osobola okutuula zino zoom meeting ife twakatani ko bikozesa naye zaali zajja dda bo nga bakikozesa nti tekibeetagisa kutuula mu board room buli lunaku muteeseze company tusobola okuteeseza company buli omu nga aliwuwe era tusobola okukola nga buli omu ali wakaawe nga buli omu ali wakaawe ne batandika kikola kati bo tekibanyigiriza as of today bo bali mu kuimplementinga system yaabwe gye batuddemu already kati feeno fe tulina okunyigirizibwa okunene kati baali tebasobola kuleeta system eyo nga tebataddewo kyebeekwasa kati ekyekwasa ekyo kyekyobulwadde bakugamba bakufosinga n'oggalawo eggwanga temulina kusemberegana beera wala n'oli abeere wala oba maama wo oba taatawo tolina na kugendayo kumulaba musindikire sente ku mobile money beewaabwe ye sisitimu yenkola zikola zikola ate kati taata mwagazaki sikuwadde sente that is it bwakadi wenyo nga bamutwala mugana amaka g'abakadde nga bamulabirira fewaffe kali kyeyo balina okugitta baali tebasobola kutuyingiza mu system nga tebamaze kututeererawo ekitukanga kwe tusobola okwekwasiza kati ekitukanga ekyo tekigenda kuvaawo n'ontantiru nga system emaze okukola ki okubukala obulungi okunyekera wano nga ani gw'oleeta n'owoomugula agayisonga okugongema fe bantu tukuze nga tebakugemanga nako naye nga tuli balamu batugemera mu byogero noobeera ng'oli mulamu kaakati bakutereddewo system egenda okuwaliriza okuwoomugula agayiso bakugeme bakuyingizeemu chipu eyo tunuulira the biggest percentage ey'abantu abagemeddwa akubuulire obulamu bwe bwe bwali before ne bwe buli olwaleero nga bamaze omugema weewaawo kaakati nno abannaffe abatugoberera mwena bino ebintu mulina okubyetegereza era okubyegendereza tewaliwo kintu kibeerawo mu nsi nga tekirina plan yaki ekiri emabega
abazungu plani zaabwe zonna ze basinga okuplaningira kwe kulaba basobola controllinga batya ensenyi. Yes. Tutunuulidde abantu bangi be tugamba nti abo baakikubadde baakimaliriza baagaggawala. Nja kuwa abasajja bano wammanga b'ogenda okwetegereza ng'ate mu ssente ze ennyingi ze balina kakati kwe bakontrolingira ensi. Abantu bangi batendereza Bill Gates nti mugagga alina ssente era agaba n'okugaba ayamba. Naye weegenderezaako waje yajja ssente ze. Mama wa Bill Gates yali atuula ku board eya IBM. Kampani yalimu mwabajja Microsoft okutandika okubanga eyimirira we ya mutabani we. Era ye yamusekendinga n'omuwa ba clients abasinga obungi. Amazon gwe mwogerako olwaleero. Omusajja oyo taata we yamuwa $300 egya dollar kwe yatandikira nga capital we. The bad thing it is that those motivational speakers were the people abantu abetwe gombe nnyo. Takuwa the real story kwa atandikira. Yes. Obako yatandikira. Ka those guys who want now to change the world ngabwe mujira betandika mu olwa obabwe mujagala etandika olwa lero erina abasajja agenda zaabwe zibateekawo kwanze natula nembuuza omuntu asinzira kukyayagala okumpa okusoma okw'obwereere era nga ne kosi yagikuteereddewo naye bw'ogenda wetegereza kosi ezezo zebatuwa ending result yazeriki era ogenda okwesanga nga byebintu ebimu kakati bye tulimu olwaleero. Waliwo kye bayita njagala mwetegereze bulungi genda mu gundi ya conspiracy theology some ne New World Order. Mulimu kye bayita secretive power elite. Secretive power elite bebo abasajja bannaggwe eddaabo nga bw'obadde oyogerako. Betuteeka mu kategori y'aba Bill Gates, ba Mark Zuckerberg, ba bano owa Amazon. Abagaga abasajja abakontrolinga agamba ye kyayagala olwaleero okuva lwe yakyenyinze Facebook n'agitwala mu Meta kati ayagala kuinvestinga ssente ze zisinga obungi mu kye bayita virtual reality. Anti olaba kakati gwe mu ggwanga wetegerezenga tomanyi yadde ka computer. Yes. Mu ggwanga mwetuli abaana computer bagisomanga optional. That it is, is not a compulsory subject. That is it. Nenga ate tukugenda ko heading amu tuchuka tupa mu analog. Mu analog tuingira mu digital world. Not even kati bo chebali mu kupula chebali mu kuzimba olwaleero. Chiri even more than digital. Kakati nawe we chiri even more than digital. Oja tuko kubanga no kujanja baba kujanja bila wakawo yango tadde ko glasses. Nga tolina genda mu dwaliro gwe batuuse olwaleero gwe bali mu kusindika ensi. Kati bali n'okulaba nti bakyusa culture eya abantu ffe baffe abaamanyira kiri nti emyaka buwanana kubanga bw'otunuulira amawagakyali baffe tutambulira awo emirembe n'emirembe amiina tulina kutambulira awo kati bali n'okukyusa culture eyo eyaffe tulabeke atukulembera atugamba nti wano wetulina okukoma olwaleero oyo yabeera producer tatuwadde budde kweyongerayo yadde bye twogerako binyumanyo era tugenda omulundi ogulala mu deep mind eddako tukomawereegenekyebaitamenyemenye mu education sector mu health bw'otunulira mu entertainment bw'otunulira mu science atawo okonye mu entertainment abaya bakubanga ebivulu babaganye kakati bagenda mu zi e-concert katukome wano olwaleero tetugenda kusukawo zeddiini lubowa saava ne Gerald Katumba kuba bannaffe mwena abatugoberera tubebaza nnyo. And the most thing you have done for us is to subscribe to our channels, Gano Mazima, TMC, TMC Sabula Kati and Omnala TV. Mukola chama nyinyo. Atena na mwabalanga na fe. Tubeba zanyo na dalaba tambude na fomu waka guno jetu wata andikira. Mpomba African Restaurant, Freeways Property Consultant, C. Aurali luka ntualo mkisandu oza mdachike mwe no kuwa menyaba Asha Product C. Mkalunet mwe na babade batu wagiro mwaka guno guna. Mubade batendo nyo, mubade mu Brian Baba, God is Grace, Hugh Center. Mukama Katonda nsababa dizewo, iraba wechi singa yoku vako wechi chundache mtutere demu. Nukulaba ntitie msiji ya tandikira. Kakati ya imbi lidinga, ensajja mu basajja na dada kumikutu jini jama yengo. We shall give the content which is has some importance to our people na dada mukubako chetuchusa mwenseno. Mukama batukumire.